Yes, ku PROJOURN Media atumatuye omukulu Mathias mpuuga buli lukya ayongera kufumba bwongo ngeri gye yeddizaamu ababaka naddala mu kibiina kya Nuupu n'okweddiza ekibiina ekya Nuupu okuva mu mikono egy'omukulu Bobi Wine era nga n'essaawa zino tujjukira olukungaana omukulu ono lwe yategeka olukungaana luno ate n'ayita abakulembeze ab'enjawulo okubaako byogera watu ate ebyazuuse biraga nti omukulu ono Mathias mpuuga ayina engeri ate gy'ayagala okyusa constitution eyali ekkiriziganyiziddwako delegates eya Nuupu agaladdemu agikyuse nga tayagala ye kuva mu kifo kyalimu oba waba kivuddemu ate moto ayagala kwolekera kyakubeera mukulembeze mu kibiina kino nowuza owulira omukulu ono mpuuga kwe kuyita abakulembeze ab'enjawulo mwabadde bamugisha muntu ba Erias Lukwago basumani basalirwa bano basalirwa ayogerera kati speaker Nita Among bantu bangi beyayita yaluke yalinga nabanga yava Kenya naye nga ayina kyayagala okuyisaawo ekintu Nuupu n'abasajja aba Bobi Wine abagezigezi tebasobodde okugwamu ne bategeera nti omukulu ono alinga ayagala emikono egiwerako ate mwatu asobole okubanga akyusa constitution ey'ekibiina kino nga teri amukuba ku mukono ng'alina sapooti ey'amaanyi ndowooza owulira omusota gweyongedde okulira ddala ate mu kibiina kya Nuupu ensonga zeeyongedde okwata wansi ne waggulu mu kibiina kino ekya Nuupu naye Bobi Wine amaaso ge agaggudde abeeko beyeekenneenya PROJOURN Media.